Yes, ku PROJOURN Media, gwe najo sinzira okubanga te kumukutu kuoli na gamba nsoka. Kutumira kubantu bafe abenja ulo, tuina abantu bayitirivu nnyo abali Saidi Zawali Ekata, abali Dubai, abali mu Oman, abali Saudi Arabia, abali Bahrain, tubagamba mwebale kubanga te kumukutu kwe muli na abali Turkey. Yes, tenku gamba chiri ekintu kimu, subscribinga, unigena kadetu vlo kubanga yes, update zona tuzifuna bulungi nnyo. Wali wo story, jetuze tugoberera eranga story no? Yeyo mukulu omu eyavayo na kumiawo omusimbi. Omukulu ono gayali wa kibiina cha National Unity Platform gamanyiddwa nga Dr. Twaha Kagabo. Nga yazza obukadde amakumi ana na gamba omukyala Anita Among oba muyite Speaker wa Parliament na mugamba nti omusimbi gwo ngukomezaawo okusinziira ku kiragira ate Bobi Wine yatuwa nti fenna tuzeeyo sente obukaddana ze batuwa. Ekintu kino Anita Among te kya muyisa bubi nnyo n'alabira ddala ng'ate bamuyisizzaamu amaaso n'asalawo n'alagira akakiiko akakwasa empisa okutandika onnoonyereza ku mukulu ono Dr. Twaha Kagabo era mu kumunoonyerezaako ate mwatu akakiiko ako keekanga omukulu ono kamutaddeyo mu kkomera era byali bikyali awo omukulu atwala ekibiina kya NUP amanyiddwa ng'ate Bobi Wine Kyagulanyi n'avaayo mu busungu obw'ekitalo n'alumbira ddala Anita Among n'amugamba nti omukyalo oyo Parliament agifudde ekifo kye eky'okuzannyiramu n'okuliramu enguzi olw'ensonga nti buli kimu kyakola kigezaako okuba ng'ate kiprotectinga ye. Omukulu ono n'alabula Anita Among okwesa obubi yafeesi gy'alimu okutandika okuintimidatinga abantu nga ye bwayagala. Bobi Wine n'agamba nti abantu bano yabayita n'abawa omusimbi ogwo ng'agezaako ate okuteekawo embeera nga balina bingi bye baagala okuyisaawo mu supplementary budget. Ate mu mbeera eyo abasinga aba NUP abamu baagaana omusimbi ogwo era abagufuna bagufunanga mu kyama. So omukyalo oyo Anita Among yalabye Akazito kamususeko ate ye n'avaayo ne yeegaana omukulu Dr. Twaha Kagabo n'avaayo n'agamba nti omukulu oyo nze simumanyi era simulabangako era simuwanga ku musimbi yadde. Ekintu ekyo kyanyiziza bangi. Anita Among n'agamba nti I've never given him any money and I don't know him for your information. Owulira omukyalo oyo yeegaanidde ddala ne kirabika nti ate Kagabo oba muyite Dr. Kagabo ono yatwala Nakawa South mwatu ate ayinza okwolekera obuzibu obw'okuba nti ate agenda kusibibwa naye ng'ate ye Bobi Wine akyayongeredde ddala Akazito ku Anita Among aveeyo yesonyiwe abaana b'ekibiina kya NUP n'okuba nga buli ssaawa abayita mu bukubokubo mu bukoridozi ogezaako obbaliisa omusimbi batere bakkiriziganya n'ebyo biteeso byaba agenda okuleeta naddala nga biyamba Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Ku PROJOURN Media nagamba subscribinga onyigena akadosobola kubanga yes update zona ozifuna bulungi nnyo ate mu budde.